أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد إخوة في الله أحييكم بأحسن التحية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nibaza Allah subhanahu wa ta'ala Uyo atusobozesezza nate okubeera wano olunaku olwokuna mulundi ogwokubiri mu Ramadhan Nibaza Allah subhanahu wa ta'ala okutusobozesa ku nsonga eyo kubanga lunaku lwa bbeeyi lunaku lwa kitiibwa lunaku lwa tuli mu nnaku eza Ramadhan ezirimu ogobolola Atiru naku utandisi naku ezomakati Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala Buligwasa wazisezo kudusiba Abiringa afnam empira nyingi nyingi Ate ya umul kiyama Abiringa ayingiri jana Ngaita muliangu Gwawe wabasibi Babu Rayyan Soko kusasira waladimu inna Abali kundiri Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abawonye era yawonya ninsasira bonna abafiiriddwa k'abantu baabwe abaana baabwe bakyala baabwe bamaama nsaba Allah subhanahu wa ta'ala namu abagumye olugumya olulungi muganda wange Sheikh Abdullah Kiddugavu afiiriddwa maama we wakuziika iseeta Bitambala Saba Allah subhanahu wa ta'ala abamwerekeddeko abawemu ebirungi naffe tunatumaliza insha Allah tujja kubeeyungako tulabenga tutuukiriza ensonga eyo bannayimaalati mwenna kitalo nnyo Sheikh Ishaqa Nsubuga kitalo nnyo Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwanguyize embeera eyo ne muganda waffe Kiddugavu Allah amugumye baganda bange Nja kubeebaza okusiiba. Mwebale nnyo okusiiba kubanga ibada si nyangu kw'oyo atagitegeera. Nyangu nnyo kw'oyo agitegeera. Naye alhamdulillah buli muntu gw'asobozesezza okusiiba kyengera kya bbeeyi era mukyekwatireko ddala tulabe nga omwaka guno tugobolola ebirungi ebingi ali tubeere nga tufunamu Iri Allah subhanahu wa ta'ala alitubeere nga twebuulirira mitima gyaffe tugaana okuddayo okwonoona okukola ebyo binyiza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga mwezi gwa kwenenya ate nga mwezi gwa kusonyiyibwa ate nga mwezi gwa kujja nsingo zaffe mu muliro baddu ba Allah temuzanyisa omwezi ogwa Ramadhan mwezi mukulu ddala Nga sinatandika ku topiki yaffe tuleese kuba tugenda kusomesa ku swalati taraweeh omuntu agisaala n'agiyimirizaawo mukakafu w'okugiyimirizaawo asonyiyibwa maatakaddama min dhambihi mu byonoono bye byonna bye yakola Allah abimusonyiwa weyimiridde swalati taraweeh wamu ne imam kale saba baddu ba Allah mwenna abasiibi taraweehe mulwane nnyo Mulabe nga mugisaala ye talawiya mu lulimi lwaffe Oluganda taraweeh okuwuga kitegeeza okuwummulamu okuwummulamu naye nga ye talawiya yaffe ya bulijjo gye tusaala mu mizikiti saba Allah subhanahu wa ta'ala agitukondeze nga sinaba kutuuka ku nsonga eyo mbategeeza nti tuliwo wano ku lwa Safa ne Marwa Hijja and Umra Services ekibiina ekitwala abantu e Makka okutuukiriza empagi ey'okutaanu saba Allah subhanahu wa ta'ala ekibiina ekyo nakyo akiwemu obulungamu n'abakikulembera n'abawalimu baakyo nabo Allah subhanahu wa ta'ala abawe obuwangaazi obulungi mbawa amawulire ag'essanyu nti Supreme Mufti yawummula Sheikh Siliman Kasule Ndirangwa alhamdulillah kati embeera ye egenze etereera bulungi era insha Allah tulinaye e Makka ng'ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga tutambula n'abalamazi baffe tutambulira ku Qatar Airways
tugende Madina, tuve Madina bithin tabaraka wa taala, tude Makka, batuna ave Makka, tukome wano, ngena kuzo mwezi, munana. Kala balama zibafe mwena, mutegeze wa mjeku ofisi, ngabe tujibala gila bulijo, waliku Mengo Hill, okulirana Masjid Luzige, waluwe chizimbe, chivaita Nuru Emporium, kumwaliro gwokusatu ekisenge namba na munya awo ofisi ya Safani Maruwa weisangibwa eyokubiri esangibwa Erubowa ngogene Entebbe Entebbe Road kulira ku kizimbe kya Muhammad Kamoga Properties kumwaliro gwokubiri n'ogwokusatu kuliko omuzikiti Masjid Sudais kusinganibwa ku ofisi ya Safani Maruwa era tubategeza nti ba imamu baffe bonna ngawe tuwabagambe tusinka nawe insha Allah tufune futali waffe ate tweyongere okuyiga ebikwatagana n'enkulaakulana n'ebikwatagana n'obusiraamu bwaffe eyo ye da'awa awo nno we neebaliza bannanyini TV eno saba Allah subhanahu wa ta'ala abongere musira kusingira ddala MD Haji Abdul Karim Kalisa twekwebaza nnyo okubeera nga obusiraamu obusoosowaza etubiranga tusituusizaako erimu yaffe n'abantu bafunamu erimu ne bamanya okumanya kubalina okumanya si bwe tukwebaza webale nnyo webalire ddala wamu ne mukama waffe Umaru Busuulwa atuteekerateekera emisomo etubala tunaabasomesa wano n'ateekateeka embeera zaffe wano si bwe naawe tukwebaza webale nnyo webalire ddala wamu n'ali mu byuma Abdul Majid Musisi wamu ne kasozi n'abalala mwenna saba Allah subhanahu wa ta'ala banna salamu TV munga bawe musingo okwagala biidhini tabaraka wa ta'ala baganda bange solati tara amadi malizo bategeza nti abanagende Makka mu Ramadhani tutambulanga abiri mu musanvu etuva wa ne Kampala tuke e Madina tusabenga tulamusa ku mbaka sallallahu alaihi wasallama tusaire okone juma tudati Makka butuve Makka insha Allah tukomewa na Uganda idi tujisaire wano e Uganda sema Allah subhanahu wa ta'ala abasobozese atusobozese okubatambuza obulungi nokola buli kirungi insha Allah tubirenga tuganyura mu nsonga eyo Ramadhani tebaza Allah subhanahu wa ta'ala nti nakwe 10 twazimazeeko niye munakwe 10 okoledde muki era okoze otya ibada tukimanyi bulungi nti okusiiba si kibonerezo okusiiba si junna si kibonerezo wabula junna kye kintu wikaya ati anidhunub anilithim wadhunub kye kintu ekikujja mu byonono okole ebibi n'ebyonono nobanga bikujjibwako kati omuntu yenna bobeera osiibye tekibeera kibonerezo wabula obeera ova mu bibi n'ebyonoono ng'odda mu kusaasirwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ne mu kusonyiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'ensingo y'okubeera ng'eggibwa mu muliro baddu ba Allah mujala mumpulirize bulungi okusingira ddala ab'ennamasuba Yasini nsaba mumpulirize bulungi nnyo naawe Isma mpuliriza bulungi nnyo Haji Nsubuga saba Allah subhanahu wa ta'ala kwekyosinga okwagala kubanga tusibuluka bulungi awe wuwo n'omuzikiti gwe Namasuba abantu basibuluka bulungi nnyo nga mbagamba bulijjo musibula abantu mulinjafuna empiira Mungu ajja basonyiwa ebibonerezo byammwe wamu n'abaana baffe abakola mu supamaketi Halali Easy Supermarket nga Nakanja Kobushra ne mbaamu ne nabonna bannamutebi n'abalala mwenna mbatumidde nnyo ne mbeebaza obuweereza obulungi bwe muweereza mu supamaketi yaffe ate n'oyo omwami apaakingisa emmotoka sebo Haji Nsubuga tukwebaza tupaakinga bulungi ne tutafuna mitawaana mmotoka zaffe tezibbibwako bintu kale enteekateeka eyo nnungi ddala sebo Allah subhanahu wa ta'ala abasasule misira n'abakola mu katale mwenna k'ennamasuba mbeebaza okuba nti mukolagana ekkalamba bulungi saba Allah subhanahu wa ta'ala ekitundu kyammwe kibe nga kitambula bulungi bazzukulu ba kikuu balamusizza nnyo era mbatumidde nnyo baagaza Ramadhani ennungi n'okusiibuluka okulungi mwongere okuweereza ebintu
ku muzikiti gwa Masjid Nur Mitondo ogukuliwa Kasim Kabubi Imam bannange abantu basobola okusibuluka obulungi tugabane empeerezo eri Allah subhanahu wa ta'ala n'abali mu kirumba Masjid Huda omuzikiti ogwo kukuli bwana Abe ne bwana Isa Awengo saba bannange abantu mwenna mbatumidde nnyo abali ku muzikiti ogwo ogw'omu kirumba Masjid Huda saba nammwe Allah wewe musinga okwagala nga tuzzeeyo ku topiki yaffe Salati Tarawih mbagambe nti abantu mwenna abasibe ennaku ekkumi ziweddeko naye mu nnaku ezo ekkumi osaddemu etalawiya mmeka era omanyi obulungi bw'etalawiya omanyi nti omuntu bw'asala etalawiya afuna kino ekisookera ddala omuntu ng'osadde etalawih omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba man kama omuntu ayimirizaawo tarawihin imanan wa ihtisaba gufila lahu ma takaddama min dhanbihi omuntu ayimirizaawo tarawih n'obukakafu bw'okugiyimirizaawo nakukkiriza eri Allah subhanahu wataala ng'omutima gwe mutebenkevu Mungu amusonyiwa ma takaddama min dhanbihi muddu wa Allah gwampuliriza abafu osadde osaala bulungi tarawih era otuukiriza okusaala kw'etarawih eswala eyo esaalibwa mu jjama si faradha wabula sunna nga bwe tumanyi nti okusiiba emisana ebeera ibaada etya kusaala kusiiba kwegaana okugamba obutalya obutayingiza kintu kyonna mu lubuto okulya oba okunywa ebeera ibaada ogyeyogerekeza ekyokubiri okusoma ennyo Qur'ani byonna bibeerawo misana ebeera ibaada naye ate ekiro ebeera tatawwa ebikolo ekiro ebeera bya sunna ng'okusaala tarawih n'okusibuluka kwennyini ebeera sunna n'okubeera nga tusalako layiri byonna bibeera sunna kale abantu ebintu ebyo mu Ramadhani muno mubigyeemu enjawulo n'emyezi emirala emisana tubeera ku ibaada yokka Allah bw'akusobozesa n'osoma ku Qur'an emisana wallahi oba ogobolodde nnyo atasomye Qur'an emisana oli ku ki netutegeeza nti ennaku ekkumi ezisooka tubadde mu kusaasira kwa Munyezi Mungu kusaasira kwa Allah subhanahu wataala kwe tuba tutambuliramu kale bw'olimu okusaasirwa kwa Allah onaagenda mu kusaasirwa kwani Hajjati Sufi Uzinda Sufi we gwentegeeza kitegedde Maryam Kivumbi awo ekyabakuza nsaba ompulirize bulungi nnyo tubalire mu kusaasirwa kwa Allah subhanahu wataala katugenze mu kusonyiwa kwa Allah subhanahu wataala abantu mettanire nnyo ennaku zino ekkumi zetugenzeemu ezo mumakkati kola buli kyokola ng'omanyi nti bwe nkola kino Allah ansonyiwa astaghfirullah astaghfirullah adhikaari eno mugireete nnyo ng'otudde ng'oyimiridde ng'osiriikiridde gamba nti ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar اللهم إنك العفون تحب العفو فاعف عنا فاعف عني فاعف عنا بوبيرا مبدي بانجي كما فاعف عنا بوبيرا اليوم كما فاعف عني ذكي الذكر يا مجريتي بلفني مال الصلاة لاشي نجوجيرا وين تيو مني مو أبام بول ملوك سارة بسيدي كابسيديس نينغ إما تمانيا نتي أبان تبي بتوالا تبامانيي أبان تبي بتوالا bo balina kugendera kummwe ba imaamu kye mubakoze eki kye mubagambye nga temunagenda mu byamasala sookosa otaase abantu obuusaazizza bafune ku mpeera ez'okuba nti baleeta adhikaari gyeyitire mu lujjudde babeere nga bagimanyiira balina mu lugimanyiira oli bagamba nti banee kati buli muntu yeereetire adhikaari ye ekintu ekyo nkinondodde nnyo mizikiti naye nga bemumanyi ffenna abantu bano tetumanyi tukyayiga buyizi temuteeka mu masala muleke abantu adhikaari bazireete mu lwatu banaazireeta mu lwatu kijja kubaagazisa kijja kubasobozesa okuba nti basaala ejjama kubanga waliyo adhikaari ezo ate adhikaari babazireese bafunamu empeera ti ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka alafuwu tuhibbu alafwa faafu anni oba faafu anna Mungu akusonyiwe mazima gwe Allah oli musonyiyi ayi tuli mu nnaku ez'okusonyiyibwa
tutani swayo nakulum badwa Allah Ramadhani yigenda ayaman maaduda nakuntono nyo wallahi nakutaka tukulimu 10 na lum nakuzigenda nemwe omulala subudde kusala tarawihi munaku zili 10 zisose banange lwana lwana nyo lekebileka baddo kolabyo na osale ku tarawihi eno ogene muziki tugisale ku jama kubanga iyo mu Ramadhani webirirawo era abantu bagisalako nga bali mu jama naye ogisadde otya muli mu bannaffe abamu bagisaala nga basoma Qur'ani namba muli mu bannaffe abamu bagisaala nga badduka speed muli mu bannaffe abamu ng'okusaala okwo bakufuula byanfuna bwemala okusaalira akabaga banne muleeteyo ku ssente naye nga eno ibaada ekolebwa abantu bonna ababeera nga bayimiridde mu tarawihi ne babeera nga bagisaala baganda bange nsaba mugumiikirize temuvaawo tugenda mu bulango wa bakama baffe tubeere nga tuzza embeera yonna okubeera nga tusaana tubasomesa tarawihi bikya balina okubeera ate nammwe abalina ku busobozi muleete wano obulango tivi yaffe esobole okubanga efuna ensimbi biidhini tabaraka wa taala nedda'awa nga bwetambula temuvaawo ko mugumiikirizeeko insha allah obulango bwe buggwa tuddamu omusomo gwaffe Assalamu alaikum ba customer ba fabalunji amanya gange mpitwa Juliet Nasanga musasizi nganze HR wa Ola Energy Uganda ngomwezo mtukuvo gwa Ramadan gutandika faba Ola Energy Uganda bakutuzako MPC gas twagaliza abantu ba fabasira mu mwezi guno omutukuvu gubaletere sanyu emirembe nokulakulana jukira Ramadan kisera kya kwefumitiriza okwebaza n'obumu ebisibo byamwe bituukirire era esala za mwezi dibwemu faba MPC gas tuli basanyufu okubeera wamu nammwe ku lugendo luno lwa Ramadan okuwa amaka gammwe esibuko y'amaanyi yeesigika mu kufumba emikisa gya Ramadan gijjuza amaka gammwe ebbugumu n'emitima gyammwe ekisa Ramadan Karim Ramadan Mubarak Can I borrow fuel? Big money, can I borrow rent? Manager, give me some caloni. Okay, what about 5K? Tinge kuzisa Momo app omanyika star emomo kakatano star tano hash okufuna loni yamango londa koloni ekukolera okuva mu loni ez'ebika ebyenjawulo eziva mu bannaffe lwe tukolagana nabo nga tuli wamu tewali kitulema La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muslim Funeral Services. Bategeza abasiraamu mwenna nti bateekateeka abafu baffe. Ne baziikibwa mu kitiibwa. Ne bwabanga wakusulawo nnaku, bamukusuliza. Gw'alina omuntu afiiridde wabweru w'eggwanga. Bakkulira ku nteekateeka n'akomezebwawo wano mu Uganda era n'aziikibwa nga sheriya y'obusiraamu bw'eragira balina ne funeral insurance eri omuntu ssekinnoomu famire n'ebitongole ng'osasulayo akasente katono ddala basangibwa mulago ku roundabout okuliraana city mortuary nga balina ne ambyulensi ezikola essaawa 24 mu bitundu by'e Kampala n'eby'Entebbe gwe bakubire bukubizi ssimu bakutuukeko n'ew'obaoli mu bwangu ddala ku 0701 Kinana mwemu, atano mubiri, atano mukaga, oba 0774, 000, 225, ziko mwagalwawo mu nziike muweesa ekitiibwa, ne Muslim Funeral Services. Na
Now, many of us would prefer to use the Kavera when going for shopping or buying whatever stuff you usually buy for home or for your children or for whatever. Now, I would like to advise you. I think it's much better to keep our environment safe by using paper bags or cloth bags. Those are much safer because when we use the Kavera, you throw it around, it could block our drainage, and you know in Kampala what happens when it rains. There's a lot of blockages, and usually that causes a lot of problems in terms of water all over the city. So that's what we're doing. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank, and NBS TV. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد كالي وتواكمي نتوجين دمبلانغو وكما وفي تبدكون سونغا يتراويح وكبانتي أمون تواسوبي الدواء من ناكو زيدي كومي جسالة مزيني ناكو كومي زمكاتي وغين دا كولوتيا وانا نيو ولابي غسالة تراويح من ناكو زيني كومي ezigenda okutandika kubanga nnaku zino za magafira kusonyibwa kuva mu byonoono Allah byonna twedibaga twakola ensonga zonna kati tugenda mu istighfar Mungu atusonyiwe byonna ebitwakola naye nga onasonyibwa otya mu kyo nabagambye nti emisana ibada ebeera ya tatawu ebeera ya farad agamba ibada tuba mu ibada ey'olwatu kusoma Qurani ya farad kusoma Qurani okusiiba nga tolidde mpaka enjuba lwevaayo n'osiibuluka byonna kusaala swati za jama bye bibeera emisana naye ate ekiro ebeera tatawa kubeera tubeera mu bya sunna nga okusaala taraweh nga n'okulya kwennyini nga n'okuyimukako ekiro naye byonna ramadhani yonna kuba kusinza Allah subhanahu wataala Tarawih mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya tugamba chufunamu chambadimba ganti tulimweze kwa maghafira maghafira kusonyiwa nti mbaka ya gamba man kama imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma takaddama min dhanbihi omuntu yenna ayimirira ekiro ayimirira asaswati tarawih ne imam ngali mabega wa imam Mungu amusonyiwa imanan nga kwa kukiriza wa ihtisaba era nga asubirwa asubira okufuna empeere Allah subhanahu wa ta'ala Mungu amusonyiwa matakaddama min dhanbihi Mungu akusonyiwa ebiwakola emabega byonna ebyo nebiwakola Allah abeera akola ki akusonyiwa tukimanyi nti mu Ramadhani mwezi gwa kwenenya tauba shahari tauba shahari maghfira shahari ekimu kiri mu Ramadhani muno naye nga okusingira ddala abantu badde balagajjala okusala salati taraweh abamu bagisala guni ategeye andabye nasalidde wandegeya nasalidde kibuli nasalidde kwaudi Kampala nasalidde wakololo ne sala lillah imanan wa ihtisaba sala lillah olabe nga Allah ofunamu empeera ne mu mpeera z'ogenda ofuna kusonyiibwa bajama tuyina ebizibu bingi bajama tusobya nnyo emisana n'ekiro naye tusikoze tutya Allah subhanahu wataala tusonyiwa musale salati taraweh kubanga mbaka yatugambe nti omuntu ayimirira imanan wa ihtisaba gufila lahu ma takaddama min dhanbi lwaki oleka ekintu ekitono bwe kityo ekisobola okujja mu bunnya n'ogaano kikola kikole Allah subhanahu wa ta'ala ajja kusonyiwa naye mugisadde mutya salati taraweh salati taraweh eyo esalibwa mabega wa imam mu muzikiti woneye musalidde kasitamba ne imam nga bakulembedde esalibwa etya etandikira kulaka ekigamba taraweh kigamba basalafu swala abaalisookawo
bibasa alangala akanyanga bawumulam la akanyanga bawumulam kikigambo terawe okumulam okumulam naye tusala akameka kale kino kyo nayo si nsonga nnyo etawanya abantu mbaka asalangi lake 10 nemu kubanga kyathabata ngakivanga Bukhari ni Muslim bachika kasa tumbaka sallallahu alaihi wasallama tiyasuka akulaka 10 nemu era Muslim ate nayo kilufanyima naga tiya mbaka yasalanga lake 13 ushitegede okona tuli mutarawehe 10 nemu mbaka tiyasuka nga 10 nemu Aisha byatugamba ne mutafa kale baje gattako ate yana agama tiya yasalanga 13 kaneze 13 era Muslim yakola chi yazogera ne ekigendererwa kya raka akiki okukola mu khushu'u ne tatawu okukola mu kutyao ne tatawu onogonda nokula nti mubere ni maso ga Allah subhanahu wa ta'ala banji tebachikola batusa batukiza batusa teka nasadde tarawehe Sika Abubakari Kalima uyu ni mukibya kya Safani Marwa yatwa yakola ku byabakadde ate nga ya imamu wa muzikiti masijidi numaka lwaki mulese wano kubanga asaza abantu tarawi ya wali insana itibadde mbi kubanga agira agira nya abantu basaza buffer distance chi baina bulamu chi binkana batya gama napima nala abantu kansa kankendeze ko ebanga naso masula namba kama kumisumeko ko kitundu kitegedde tayanguiriza tasomu tasa atakola nyinjola 10 nemu 13 nako mao abamu bagamba nti ati etarawe hisali bwedla kabiri musatu abamu bagamba nti aa nibagamba zibana aa 17 abamu bagamba nti aa 19 abamu bagamba nti aa 37 ebyo na ombaka ti yabitamu ako sibitamu wabula kunonya ibada nti ekoleddwe etya Nebo bero bikoze mbutufu bokubikola toyina musango. Bobo bikoze mbutufu bokubikola toyina musango. Netugenda twesanga nti omuntu aganja kusala akabiri musatu ninga wallahi bwasoma alhamdu nalhamdu tujulira. Alhamdu tukola ki tujulira alhamdulillahi malikam lillahin amin. Kakati awo tekigendererwa obo ekyononye. Ninge chigenda sumampula ati alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin paka alhamdu jigwa birraha nokwegendereza nobutasobya nokutukiza harakati chichigenda muswati tarawe nebayi maamuma babiringa bakulira nebo nasuma ngoyagala oweze daka 13 laka 10 nemu speed eyo Obusilamu ogamba ombaka tachikirize ekyo soma birraha tatma'inna ngo tebenkedde ngo mayinti oli maso ga Allah subhanahu wa ta'ala yani bali tarawih entufu naye ate ne wabaayo ne bannaffe abasome ejjuzwe namba abanki mulimu abantu abatasobola kuyimirira juzu namba magala kufuka bafattaana bikemu eri bannaffe Mubalirira abantu bemutwala bemugenda okusaza mizikiti nti abaffe basobola ejjuzwa ennamba. Bwe tebagisobola fakira umata soma kyo ekisoboka. Olabe nti abantu tubalemesa kusaala ki? Kusaala tarawehe. Abamu basabye tarawehe kangene nsaalire wa gundi kinyumu. Tarawehe si kinyumu, tarawehe ibada. Kati gwe imamu asaza abantu, oyinzibanga wakwata Qur'ani yo. Obeera kola muraja okuya ku bantu ninga ateba omuntu bokukoleramu bajja kwetamwa kiriki gendi usaze wala abasobola abaagala okuba nti kulani basobola okukola ki okugimalako naawe asaala bwobanga tosobola kusaalira mabega wa muntu asoma Qur'ani naba tusaalirayo kubanga tojja kufuna mu mpeera mu kintu kyokola genda olonye omuzikiti ogusaaza abantu nti basoma alhaakum takaathur alkaaratu malkaara izazul zilatil ardu zilzalaha yijinga ngaji basoma gende eyo gyoba okola ki gyoba osaalira bwe tosobodde kale funa akatebe otuule ogumiikirize mpaka banaakusaaza abasaaza ejjuzwa ennamba tufunamu empiira
naye situagala tubeere nga tulemesa abantu okufuna empeera. Saagala muntegeere bubi, ntegeeza etaraweehe ibada tatawuan. Omubaka tiyasuka kusukulaka kumi n'emu, Aisha bw'atugamba. Naye nga hadisi webayabyalemaa kati muttafakan alaihi, Bukhari ne Muslim baajegattako. Ate Muslim naga nti aa yasalanga kumi na ssatu. Naye nenkola gyeri. Naye bagamba nti yasalanga abiri mu ssatu. Abamu bagamba asatu mu mukaaga, abamu kumi na musanvu, abamu kumi na mwenda, byonna si bifu. Wabula osadde otya? Okulaba nti abaffe asatu mu mukaaga ozisadde mu bukakafuba okuzisaala. Bwoba osadde mu bukakafuba okuzisaala, laba athati wali mutawaana. Naye b'okulembera b'otwala okkiriziganyiza nabo nti abaffe asatu mu mukaaga bagusobola, oba abiri mu esatu bazisobola. Bwebaba tebasobola, sigala ku kumi n'emu, sigala ku kumi na ssatu, ojja kufuna empeera. Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'akusonyiwa amazambi ge wakola. Kyetufuna mu swati tarawe, kutusonyiwa mazambi ge twakola, bye twasibye Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwa. Kale buli abadde asala tarawe, kola ekyo olabe ng'osala tarawe hembu kakafuba okugisaala. Abamu bagamba nti kati nze sisobola kugisaala, mba sinaba kusibuluka, mba sinaba kulya bulungi. Eyo nayo biba byekwaso. Anabagamba dda nti omutukola program mu mbeera zo nga ggwe omuntu enteekateeka enkola ye ey'emirimu, enkola yo ey'embeera ey'empangaala yo, nti nze bwebukeera ku makya nsala subuhi. Bwemala okusala subuhi nsoma ku Qur'ani, eyo enkola enteekateeka ya Allah. Allah nze ntera okusoma ku Qur'ani nga mmaze okusala subuhi, oba nga sinasala subuhi nga mmaze ku layiri, akaseera ako nsoma ku Qur'ani mpaka subuhi lwekolaki lwetuuka. Subuhi weggwa nyinza okuddamu nebakamu essaawa ng'emu, nina okugenda ku mulimu. Abamu balina batwala abaana ku masomero, eyo nteekateeka puroguramu. Omuntu okuba ne puroguramu kintu kirungi nnyo, so si kumalaga kyogeka nti kaŋŋeene nange nsome Qur'ani, guno yasoma Qur'ani. Kangene nsaye tarawiya, guno yasaya tarawiya, asayira wandegeya, guno asayira kibuli. Aa, enkola ennungi n'obwosalira ewantu nga bafaanana batya, nesenga oba ng'osadde tarawehe, osadde ne mabega wa imaamu, kikola amakulu ate ofunamu empeera, naawe olimu abo Allah byagamba nti man kama imanan wa ihtisaba gufila lahu ma takaddama min dhanbihi. Mungu omuntu ayimirira ekiro tarawe ne imam imanan wa ihtisaba nga kukkiriza, ate nga asubira empeera, Allah subhanahu wa ta'ala asonyiwa matakaddama min dhanbihi. Ekyo mubaka akitubuulira nti Allah akikolera omusiibi. Ebyo byonna byengera byakusiiba, ate kale ng'empeera ozifunye kiro, wafunye ez'emisana. Kyevanga nti abantu ba Allah mweyambisa ennaku zino 30 oba 29 okulaba nga toddayo kubonerezebwa Allah subhanahu wataala. Kubanga ekiri kino Mungu teyalina mulembe gwe yakigabira okugyako omulembe gwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yatugabira omwezi gwa Ramadhani nga bw'okola bw'osiba olunaku lumu ofunamu ennaku 10, bw'okola ekintu kimu ofunamu ebirungi 10. Temulaba nti abaffe tuli mu kufiirwa bannange, bannaswaffa ne Maruwa, njagala mwe muba musookerwako okuba nti tarawihi mukola ki? Mugisaala. Baganda bange Sheikh Ssemwanga be tukola nabo emirimu, Haji Elias 2017, Sheikh Abubakari Kalema, Sheikh Anwar Kasule, Hajati Salama Nyindo, Hajati Kizza Fatuma Ombwati ne Hajati Nakimuli Mama Zahara, Hajati Madina Nakimuli, mwenamba kubiriza mulabe nga tarawehe esaalibwa, mubeere nga musonyiibwa amazambi ge mwakola. Teri muntu atuukiridde, fena tusobya kulle ibuni adamu khata, ate omuntu ani akoze ensobi yoye asaba okusonyiwa Allah subhanahu wataala yeninya. Mwenenye shahal tauba, shahal maghfira, shahal itiku rakabatan minan nar. Kale omuntu wuli ebigambo ng'ebyo bintu bisatu byonna obifuna mu Ramadhani, lwaki obeera mujega nobeera nga tokola nsonga ezo? Tusala busazi tarawiya, Mungu abeere ng'akola ki? Ng'akusonyiwa. Mu kusala tarawiya kubeeramu okuwummula, okuwummulamu
الله أكبر بقى بيشميش ويتايم الحمد جسمي بلوني مكاكفو وكو جسما بوتوكو كتاما دا كتاما وسمي بيا وسمي مكاكفو وكو سوسكو مجرد كونتي كتاما كملانتي نمزيرا كومي كومي نيم ندا يشيجين دروام كسالة مكاكفو كسالة بانج ميجين ديزم غادي كفنانسو بي مكسالة نمسالة تراويح شيجين ديدنيو abantu tukano kuleka imamu nga asala olwa songa chi ayize kuba wanfuyiza nnyo olanze banga akwengati ayo msajja tasoma bulungi atoyo imamu takola bulungi bwati gana ange gwali akole ekintu ekyo kikyamu okuleka imamu okuba mulai muziki mulaini nga imamu tanda bakola chi kumaliriza bwo bakiyingiddemu gumikiriza olabengo omaliriza na chi ne imam mukusala kwao batuba Allah binakwata ebintu ebyo tugenda kufuna obusilamu bwaffe bujja kuba yali mpisa bujja kutambula bulungi tujja kubeera nga tufunamu ebirungi mpaka yaumul akhira bannaffe abali makka bali bulungi nnyo alhamdulillah abagenda bannayuganda gye bali ibada bagikuya ddala kannawadda nammwe abantu abatanda bakusuubira kugenda makka mujje tubatwale makka nga muyita musafa ne maruwa okusingira ddala bobera ngaofunyeyo muno omukwano gwo ngaali mu kibiina kirala nga basakiifa basekimwanyi oyinza okutambula nabo sekamafu oyinza okutambula naye kale ensonga teganiwala kikulu buli muntu abeeko omwoyo ogwagala okugenda okulaba ku nnyumba ya Katonda kaaba ennyumba ya byewuunyo n'okusayira kuba ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'omulabako wali ogambye nti assalaamu alaika ya rasulullah السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا شفيع الله أديت الأمانة ونصحت الأمة وجحدت حق جهاده الله إذا قام يقول لك أنهم بقوا كل بقوا بنانج مكوليدي مكولي سنتي مكولي من ميجي فامين سنبي جا حلالي مجنك مكة نمدينة ملابو بلونجي متوم النبي صلى الله عليه وسلم ويبسي ملابي تشبوك مدينة بشاكا يكنا ملابي كوبا الله ملابي أهودي ويواسي بسحابة إنسانفو نموني سيدة عنيميني حمزة يكتب مسجة بسحاب النبي بساو ولابي أكسوزي أهودي أكالي كين سيطانو ولابي كروز بيع عثمان رزيلو عثمان ولابي كمسجد كبلتيني ولابي كوبا يوسف الوكوانتي وسوف الوكسالة كبيري نوبانغا أكوزي عمرا تجيزا تشيكو bannaffe mukolesi emirimu egivaamu ensimbi emirimu egya halaali tonyigiriza munno ng'okola nti okola ssente osobola okugenda emakka yasigale ng'ali mu buzibu nedda kola ekintu ekinaavaamu amakulu ng'osaba ne Allah subhanahu wataala nisaba Allah ontuuseko ku nnyumba yo ey'emirembe eri mu kikko kale baddu ba Allah temuleka imaamu ng'asaala gumiikiriza imaamu amale okusaala then mukoleki olwoka ogende ewaka obudde gy'ogenda okudda mukuumulamu okwo mwandibadde mukozesa ku bigambo ebyo birungi ebyokozesa subhanallah bihamdihi subhanallah alazim subhanallah bihamdihi subhanallah alazim subhanallah bihamdihi subhanallah alazim bumala oddeku ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah نسألك الجنة ونعوذ بك من النار مسوى الله أبا وجنا أتبا كينجلي زومريرو اللهم إنك العفو أي كتونا مكموفي مزمون مسني تحب العفو ويقال أن يوم أنتوا أكوين نجزا فاف عنا تسنيوي الله بوسى بالله بوتيو مولاجا نبوتيو ومزوك مسوتا يا وحاب يا حنان يا منان يا رزاق يا فتاح اي الله تبارك تقوا abantu mwe kutogera mweka guno mwezi mugwe yambise okubiranga musabiramu Allah subhanahu wa ta'ala abiringa abasonywa ebya basobako atabiringa abateka mujjana eyimirembe atabiringa abayingiza mujjana nga mwitya mbabu rayyan bango gomulyango watekira tekirwao abaddu ba Allah abasibi bokka eshidira kutarawe banne muyikire nnyo kusibula kubanna mwe
n'omuntu asibulula omuntu era empeera ye kusonyiyibwa. Oyagala okusonyiyibwa amazambi, siibulula omuntu, siibulula omuntu yenna. Okusiibula kikwetaagamba nti sente nnyingi nnyo, wabula ebikozesebwa funa eryenvu, funa akajaasi k'amazzi, funa akacupa k'amazzi, funa omucungwa, olabe nga munonga nti kwako siibuluke n'omutima omulungi. Funa entende obeere ng'omusiibulula. Kale baddu ba Allah, ne munaabeera mukoze ensonga eyo, Ramadan tegenda kukola ki, tegenda kubalema. Ate mumanyi tugenda kuyingira mu nnaku enjeru. Manya nti omuntu abadde azisiiba lw'ennaku enjeru, wano ogenda kufunamu emirundi ebiri. Kyemmanyi nti weewaliro lwawe nga 15, 16 nnaku njeru. Tuba tuyingira ate mu muwada, mu kisi nti muwada. Tujja kubeera tuyingira ebintu bingi nnyo. Yongera okukola ibada, yongera nnyo okusaala, yongera nnyo okusoma Qur'ani, yongera nnyo okusaddaaka, obeere nga ofunamu empeera mu bintu bingi nnyo. Nziramu okutegeeza bannasaffa ne Marwa, tutambulanga ennaku z'omwezi 27, tugende okukola umura. Nabagamba nti omuntu akola umura mu Ramadan abeera ng'akoze hijja. Kale mukyese abasigalidde tanina kumalirizayo sente, muzireete tubeere nga tukola facilitation ennungi, batambuze obulungi, tulabe nga tugenda mu kibuga ky'omubaka sallallahu alaihi wasallama gye yeebase, tube nga tufuna empeera ezo inshaallah. Omulamwa gwaffe gubadde kusaatarawe, munyiikire nnyo okusaatarawe. Kale okusaala bw'oba ng'osadde ne imaamu n'ateeta witiri, gisaale. Bw'onaaba osadde oyimuzeemu okusaala ekiro, gisaalayo laakabbiri, laakanya, tosaala toyongerako witiri, kubanga witiri eba laakemu esaaliwo omulundi gumu. Abo bagisaddemu nga osala talaawe gisaale ddala ogimale, naye bw'oba osobodde okuyimukako ekiro yasaalayo laakabbiri, bbiri, zeezo bbiri, nnya, bbiri bw'otyo, kubanga naye tosaako witiri. Naye wano tusaale laakamunaana, tusaako witiri laakasatu. Oba laaka 11, tusaako witiri laakasatu, ze 13. Oba 23, nosaala laaka 20, neyongerako 3. Kitegerekese bulungi, witiri esaaliwa omulundi gumu, tesaaliwa mirundi ebiri. Saba Allah subhanahu wa ta'ala buli yenna gwagondezza Ramadan eno abeere ng'agisiiba. Ate bannaffe tanina kusobola kusaala Ramadan, saba mwenna mubeere nga musaba Allah abeere ng'abatuusaayo. Sigadde ndi Sheikh Hamidu Kateregga Ssaalongo, ssentebe wa bulungi bwansi, awali mwenna mbakubiriza okugamba abantu okusaala ejjama n'okusaala etaraweehe n'okuyisa obulungi mu kisiibo. Wasalli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.